Naku lumu nali nveewaka emmotoka emu empitako nzikirira mpola mpola emmotoka eyo yalimu omukyala. Omukyala oyo n'ankubira kabbaayi. Ankubira kabbaayi ne ntunulayo ndabe ki ekigenda maaso. Ntunulayo ndabe ekigenda maaso nga bapakinga somewhere nga okuva nga wendi nga waliwo ka distance katini nga ntambula mbatuukako. Nga ngamba sooka ojje nga ngenda wenyingira wentuukawo nga ngamba nkumanyi kwonze wandabawa nga ngamba tuula mu motoka twogere tuula mu motoka nyanjulira bosi we mwalimu omwami n'omukyala n'omusajja omulala bosi we nga tudde mabega tuba kati ntuula mu motoka wentuula mu motoka batuuka waliwo we batuuka omusajja n'agamba njagala kusasula nina omuntu gwe njagala osasula wentuuka nga alina omuntu gw'ayagala osasula ng'omusajja avaamu kati ng'emmotoka epaakinga bwepaakinga wayita eddakiika kkumi mwabawo omukyala ayitawo mukyala waayitawo ng'omukazi ono eyampise nga ngamba banange feva ng'oyina omukisa olaba bannange wensanze n'omukazi gwe mmanyi nga mugamba ye nga mukama mulungi ng'amuyita ng'amugamba nze maama gyebale ntikaale nga mugamba munaye ono mukwano gwange bamuyita feva musanzawo mutwalako mutawuni omanyi fe tugula ebintu bingi kati mbadde munyumiza ne bizinesi zetukola naye nanyumiza bizinesi zetukola omukyala oyo omukyala ono feva akola bitengi era oba oyagala ebitengi gwe weebuuzaako n'amubuuza ye bannange obuntu bwaffe buli okyabutunda ko ye mbuyina mbukaale nga mugamba leeta ndabeko nga bumulagako wamala obumulagako nga mbuuza feva buno obuntu obumanyi nga mugamba sibumanyi nga mune bukola fraska kati nga mbuguma nga mbeera excited nga mugamba yeye nga ngamba bikola obuntu bungi biki biki munnange ng'omukyala amugamba kati bundekere kasita ndi ne bosi wange agenda kujja ayingira agenza kusasulawo omuntu kati munaye nga ntuula naye emmotoka tekka ndabirwamu nga ntuula wentuula omwami akomawo mwami wakomawo oli ayina obuntu oli amaze okundiramu ddiirwa ngamba feva kati n'engeri bagaga bano bebatayagala kutegeera saagala omugaga ono ategeere ekintu kyonna kati mbadde nkusaba igwe yogera bw'oti nembuuza njogere ntya nagamba mugambe buno obuntu muganda we yabukuwadde olw'okubanga nange nali maze okupiikinga interest bwe yabumpa omusajja bayingira mumotoka nenaatulamu kati namugamba muneŋŋenda ndooza sobodde kutuusa mu tawuni naye mweyongereeyo feva mu mutwale kati nga mugamba boosi feva ayina ebintu byayagala okulaga munnange ngaŋŋamba oyagala kundaga kyamugamba buno omuntu muganange yeyabumpadde mbukuwe olubira ebigambo li byeyangambe bye mbanjogera mbukuwe bukole ki mbadde nina gye mbutwa naye ono mumukyalawo aŋŋambye nti obukozesa obwetaaga sajja nga bukwata nga bukuba ku linnya wamala bukuba ku linnya agamba bane feva buno omuntu bulungi nnyo naye ngenda kusasula ssaawa munaana gwe butereke kyokola tobuzaayo ngenda kusasula ku ssaawa munaana kunze kaale kati omukazi oli nga yawadde omukyala ono eminitis kumi omusajja n'agenda kati bwe yafuluma emmotoka nga nzigyeko ne namba y'essimu n'agenda paka distance si mpanvu nnyo netumutuukako oli omukyala eyatuwadde obwo obuntu wamala otuwa obwo obuntu omukyala yennyini nnyini ng'akola ki ng'atuula mu mmotoka ngamugamba sente tezibadde nyingi eddakiika tezibadde nyingi ennyo namugamba munnange obuzibu bwe tufunye bosi wange tagenda twala mulimu ogwo tagenda twala buntu obwo agenda butwala ssaawa munaana kati omukazi ngagamba banaesooka ompa emaali yange oyinza n'okuba ogigabye ebiki biki ebyona nabasika trust yange oyinza n'okuba obugabye nze banaesimanyi nakyakola sooka obundage nga nkwata ebintu nga mbimuwa nga ŋŋamba badde mbiwadde ono abitereke munnange nga amala amugamba kati ninawo emitwalo asatu n'emitwalo kumi gy'emitwalo ana kumba omukazi ayagala obukadde buna munnange nga mugamba bosi wange aŋŋambye agenda sasula ssaawa munaana kati olw'okuba nayagala nnyo omukyala ono obuntu buno abuleke nga mmanyi omuntu ono agenda kukola ki agenda kusasula ssente munsawo nayinamu ssente nga nkwata ssente ng'aziwa omukyala wenzikwata oziwa omukyala kati omukyala wano mukugamba nti ayina emitwalo enanga agamba nedda ezo ssente ntono nnyo bakiri munziriza obuntu bwange
kati munnange nga akola ki nga asirika nga ansirika kati olw'okuba nga mpikinza interest nono omusajja ansubiza saa munaana omusajja onaddamu n'akubira n'essimu n'aŋŋamba feva obuntu obwo bwongenda kubukima bambi nkwegayidde twobugaba tugenda sisinkana ku gundi ku waliwo kafe gye yaŋŋamba kafe javas munaye ngakola ki nga asirika nga tugenda kati nkwata kakadde nkawo banaba ku nandoozi twaze mu kafe javas twaze nandoozi nti yeyagigula kati nga nkwata ssente ezo nga nziwa omuwala bwe mala ziwa omuwala bayita edakika ttaano nga baŋŋamba nve mu mmotoka mu kuva mu mmotoka nange nafunamu okwekengera ng'omuntu ne ŋŋamba yiyi oŋŋamba otya nve mu mmotoka ate nga nva bba wa ssente muntu alire eddala gye mugenda gye ŋŋenda okukola ki gye ŋŋenda okugira okubeera nammwe kati nga ŋŋamba feva wandivudde mu mmotoka kubanga kati ŋŋenda nange kunoonya ssente endala nga nsirika ŋŋamba nti ono omukazi atugambye miliyoni zinnya kati afunyeko miliyoni emu kati kanoonye nange ssente endala feva tukikwasaganye ono boosi ye ssente azimpe nzikole ki nzigire naye mu kwogera wano nafunamu enkenyera naye era nga omanye ekintu nga tokisuubira kuba nti omuntu asobola okubba saakifaako ŋŋamba nzija mu mmotoka nsale ku muŋŋenda okuddamu otunula emabega bwensi nga badduse nga n'okubalaba sikyabalaba embeera awo nga seetegeera n'enkaaba n'enkubira ku bantu bali ba mirundi ebiri amasimu naye nga buli ne baŋŋamba nange banziba ekintu nga banziba ng'engeri gye bakubyemu abo bafere awo nategeerera abafere bwe babeera era awo bwe nategeerera uganda kiki bwe kityo bwe kyali.